Abalungi abatulaba abalabira programu eno nina omusajja gwenzize mpulira salongo muzanganda bw'akola ebintu ebyewuunyisa musawo wa kinnansi naye njagala kumanya era ekindeese olwaliro mumukyalire nga mpulira akola ebintu bingi ebyewuunyisa asika omuti n'aguleeta gwe kenyini newenogerako eddagala n'akola buli kimu kyonna okusinziira ku lwadde ekyobuba bukuluma era ekindeese wa salongo muzanganda nga njagala mubuuze nga nammwe kenyini kenyini mulaba era akola ekintu ekyo salongo muzanganda ekyo ekintu kyenjogera kituufu era osobola okikola yabatulaba nayanziza okukyaza ku mugenyi ono ankyalidde olwaleero luno amaanyi aze salongo John muzanganda omusawo w'ekinnansi nga nsangibwa mu kinaawa nayanziza munnange ekibuuzo ky'ombuuziza sigo weeka ombuuziza munnange nze nfuna amasimu mangi n'abantu nga baneebuuzaako ekintu ekyo sisaalongo muzanganda ndi musawo akozesa amaanyi g'empewo n'emiti okujjanjaba abantu bange ekintu ky'ombuuziza mukama wange kituufu nnyo nze bajjajjange bali bandagira okola omulimu guno bampa amaanyi gonna n'obuyinza bwonna sikyeteekako bwetesi naye ndikawo bajjajjange abakola ki abampaliriza okola ekintu ekyo era nekituukirira ogenze n'ombuuza nti mbu gwe tonagaddagala kama wange okusinziira ku bulwadde obukuleese kwensinziira nange bajjajjange ne baŋŋamba nti kino kintu kitu kikwase bwoti kino kikwatagane bwoti nkola ku ndwadde nnyingi siba emisango nzigulula bizinesi ezaali zaziŋŋama abaana abaziŋŋama banoonya mirimu banjagala kusiba maka kukuma biraalo ebyonna byonna byonna nkolaki mbikolako kaakati kanzire ku kibuuzo ky'ombuuziza njagala nkikoleko kikulage nga naawe wooli n'abatulaba bakakase salongo muzanganda yaani ŋŋenda kuyita omuti gwange weenyogeremu amakoola aga asatu ndowooza nja kubanzisa ekibuuzo ekyo mukama wange kibeere nti nayo kivudde mu ddiiro kakati mukama wange njagala mpita omuti ogwo ng'ogulaba ujje nogemu ono gwe kenyini onogeremu eddagala okakase nti nsobola okukola kinkola ki kyenjogera kibaze boogerako nga kituufu ŋŋenda guyita yanguwa abazukulu bagenda yanguwa mpola awo ng'amaanyi g'olina gakika kyanjawulo njagala ondogeremu obukola obusembayo busatu maanyi g'abajjajjange dayo bazukulu bawonye dayo jjajjange mukama wange salongo salongo ekitegeeza omukubajja enkuka zalina zeetagisa ye kenyini kwenogera ddagala bw'oyita buyisi muti ne gujja wekutinga mukama wange ekyo kankikunyonyole bulungi tojja kujja nti olubuto lunnuma ngenda kuyita omuti gwange ogunogemu eddagala omuti ogwo nguyita okusinziira ku kiki kyoze nakyo ekizibu kyo kiki ekikuluma kaakati kisinziira ozina bulwadde ki era tukikwasaganira ne bajjajjange ne bakkiriza ntalonaondaza amaani ndaga nti omuti okusinziira ku nsonga ebeera ekukutteko olagirira omuti ogwo osobole okuba nga ye kenyini yenogerako eddagala kati saalongo katugeze olina omubbi oli yabbamubbyeko ebintu bye omuntu oyo enzija gyagenda okugjamu naye agenda kudda ku muti guno kakati mukama wange neyanziza okumbuuza ekibuuzo ekyo kaakati mukama wange waliwo ensonga ezikutwalisa ku muti ogwo newabeerawo ensonga entonotono kaakati ensonga ezimu ku zikutwalisa ku muti ogwo zeezino omuntu nga bakubye ebibyo omuntu nga emirimu gyazingama omuntu nga olina omuntu omukomera alemeddeyo avundiddeyo naye nga tewali musango lwaki gyali omuntu nga obanja tojja kumpa yadde ekikumi abanja gwe babbye bano emirimu gikoze kitya tojja kumpa yadde ekikumi jangu ewange nze ŋŋende ku muti ogwo abantu aba abasooka jangu sente z'obanja kugenda okunsa tompa yadde ekikumi
jangu zende ndagiro muti gwangu ogwo tukole bye tukola otwali ndaga likole singa we nkugambi zebana kusasula zogenda okumpa sagalo pya chikumi gwenno gwe abanja gwe ngamba kakati gwe gwe basibira omuntu we obo ino musango byataka bichi bichi ebyo jangu oba kusayira we bati ahogenda okumpa ojagamba salongo munnange byange bibi nasima nyo che wankolera yesebo neyanziza nyo omanyo omuntu arwawo nyo abantu abasinga bagala nyo kulabako nze ndabyeko olabyeko obulira bulungi kakati ekintu kirala kye njagala okubuuza mu butuufu njagala okubulira amazima abantu bangi nyo bali eyo baina emisango nga boyogedde abantu abo nga boogambye nti oyagala abantu babiri abasooka ya bwerere weebale nnyo kakati ate endwadde endala zojjanjaba nze endwadde kimunna aha tweyanziza obuuza ekibuuzo kirungi nnyo ekibuuzo ky'obuuziza abantu abalala kikumi babadde baagala okibuuza lwakuba tebabadde naki na busobozi okiwulira endwadde zinzijanjaba nzisaalongo zijanjaba bano banoonya mirimu waliwo n'abalina emirimu naye nga giyugayuga ngitereeza waliwo abanoonya abakyala nga bo wakikoli mutawasa nkuweddagala n'ofuna omubeezi waliwo ababanja wawola muntu sente mulungi naye nga sente zi aganye okuwa sente zo awo ekyo nakyo nkugambe luli nti ze bakusasudde z'okola ki kumpa waliwo abagala okuganga amaka ensonga ezo nzikolako niwabeerawo abaana abaazingama bazaalibwa omwana nga olusitava ku ttaka ali awo takula takula kitatambula ali awo ezo ensonga nzikolako waliwo abebaliddeko sente zaabwe omanyi kati gundi eriwo yakugenda bweru vizeeganye emirimu gyo sente aziwaddeyo zonna naye vizeeganye ojja kugifuna jangu ewasaalongo niwajja wabeerawo abajja babeerawo abaagala okubeera nti bakyusa ku bulamu obw'ensi eno alina bizinensi ye naye nga tetambula bulungi ali mudduuka atudde butuuzi talaba ku kasitoma naze ewuwaze kwewola kwegamba n'obeerawo sitaaka jangu tubbulule bizinensi eyo mu kinya gyeri waliwo abaazimba ennyumba amayumba gamberamu n'emiruluuza myaka kumi tegaggwa jangu tusizukule enkonga ye konkumazo igwe bateeka mu nyumba yo nze Saalongo John nsangibwa mu kinaawa Saalongo muzanga John muzangana yes, era mbadde ngenda kubuuza nti osangibwa ludda wa onoonyeza emirimu gibuze oba gy'okola tekitambula bulungi okoledde ebbanga gwanvu nga tebakkuza ku mulimu omwagalwa wo yakulekawo oba ababbi bakufuukidde ekizibu weyune Saalongo muzzaŋŋanda ate gwe gwe babbako ebintu byo akuyamba n'abikomyawo ku bwereere kubira Saalongo muzzaŋŋanda kati ku nooti 754-1-6-7 nooti ne nooti 784-782-1-6 Saalongo John. Kumanga abatulaba kati saawa zino. Yes. Bajja kubuuza oli ludda wa. Aha. Kaagala bafune ku namba z'essimu. Aha. Tujja kugenda ewala tutuuke tu. Mubulire. Programu etuggweko. Yes. Nga tetunaba kuba namba ya simu. Obuuzize ekibuuzo ekiru. Namba ezo ze mulaba ezo ku sikuliini ezo ku TV eziri awo. Za Saalongo muzzaŋŋanda. Namba ezo eziri awo teziriiko budde nti ha Saalongo ekiro kino saawa 6 n'akwata essimu. Nkubira w'ofunira obuzibu bwonna. Ezo namba z'olaba awo ezo. Namba za Saalongo muzanga nsangibwa mu kinaawa kutaawo olutuuka ena tete kwate zidde nakawuka entebe express weesaliramu ng'ofu eno bwoti kulwena tete awo mu kinaawa wenyininyini bonna bamanyiwo gana bugambi ngenda wa Saalongo muzanga abamu bakuza olw'emirimu gyange gyenkola buli omu akuyita amannya ge naye nga Saalongo muzanganda nsangibwa mu kinaawa awo ombuuziza nti ndwadde endala mbadde nkyakunnyonnyola endwadde endala ze nkolako nkola ku ndwadde omuntu nga ekyokusira nakyogeddeko waliwo abantu nga ettaka bamugobaganya ku ttaka lye naye ngaate yaligula mu butuufu jangu tutanye ensonga ezo obeere nti osigala kuki ku ttaka lyo emisango giremedde mu makubo emisango jangu enkyatugongeddeyo n'abamu nga baasibibwa abantu baabe basibibwa bali eyo bagamba nti kati omulamuzi yalagira kati nja kukyusa embeera eyo embi eriwaawo Saalongo muzanganda sikola nzeka amaanyi gabajjajjange ngalina
bazikiriza nkolera abantu zamanyi ngalabye esigiye wao era kinjagala abawo tulaba naba tubuliriza bonna bonna esebo enamba bagifunye kati enamba zange ze ziri akusikuruye niezo zona zange biro budde bonna bonna boyagala mbere nti tuogera Sango muzanganda yese ile kintu kyenjagala ekirala ngabo zomenya ntyo janjaba eranga bondaze ko kumanya bika njagala omenye ndwadde zonanga bozi janjaba ero babulire nati bagenda kukola batya aha ne yanziza se ngabo kanku ngabo tuwe tuvudde mabeganga nkugamba ngize nkumenyera menyera mukwawo nti ndina njanjaba abemirimu abemedwa kuganga ebiralo kuganga amaka business byona byona bikola Aha, was it? What do you worry? Gabriel Nabina, Nanga Zalabana, whatever. Now was that Nagamati in the Michika you offer? Bala to Zalabuka. Jangwe Rosaro to Jadbichus. No matter how long you saw one, a Miaka Kumi. No Kusova, but then I was a move from the Miaka Vidimuetan. Nango Mana was it? I was Bamuita Mugumba. Terimun to Mugumba. If you are a Yavianiga, Ochimani into Bulumu. I named the oak. Is that your name? But this is your name. Chechaleta Salon Gomuzangan. Buriomuna, only one. Or you name the ozo. Now, everybody was called a vote. None of those get a waste. You know, it is a vote in the country. To Lava Singer. Zizoku Mezaro, or Okuzala Bozika. Zizoku Okwata Kunsau. Naka sent in a couple and Nako in a couple. Mpeoza Waka. About Rabba Singer, I some of you to be Nama, so, but we have. Ebya wongo isimaye batwi bali tatu amanya manji na isalongo muzanganda yero twabigumira tujja kujanja abantu banjagala kuchusa luzalo banjagala luzalo yango wasalongo muzanganda waliwo abantu nga boyita webwa nga niwa abantu ayina gwa abanjo bayina amusubiza tamuwa lwagenzeyo lwatukayo ngoli azisudde gundi oli azitute kwegamba nobera nga ekisirani kikuliko Jangu kurage omanyi nti mumpewo zimuline wamwe empewo za mwengaga nayo zikozesezo tyo kufuna obugaga jangu kurage okweso tya empewo ze wamwe nizikuwo obugaga sente tuzifuna nezituita mu ngalo no tuno omuntu ali nako ne sente naye nga sazi nombuliza emitwale ebi tajina wadde nkumi tanda zirina naye lwaki tutezula jangu wezule Jangu otangazibwe jangu osomesebwe obugaga babufuna batya boba bukuma batya ngaha obufunye kigezi obufunye naye obukumi otya jangu nkulage nti kyoline awe uwo kye kigenda okola ki okubeera nti kikuyamba yesebo kati nne ebintu byemba densingira ddala okwagala era kati nze ngabwe nzize wano yesebanze mbadde ndudde nga nkuwulira yesebo amasimu obango mbadde munkubira amasimu nze mbadde ndudde nga nkuwulira ngamba abalero kansituke ngende nonye joni muzangando yesebo ndabe nga twogera naye yesebo abantu bonna basobola okubanga bayambibwa kati ngeri gye nkufunye njagala ogende mu maaso ngonyonyole ndwadde zonna yesebo byendame kibyo jjanjaba era lunaku kiri batajja nkuwulira byonna byonna obinyonyole Kuvanga kati nzengenda kuvaawo abagenda tandika ko kubira bakubuuze nti munnaye oli luddawa ngogenda okubanyonyola buli kimu kyonna butereevu naye aziza munnange oze omuntu omwe wange naye okikiridde abantu emitwalo n'emitwalo obukadde n'obukadde kaakati kankanyonyola abantu sigenda kunyonyola nga nyonyola gw'omu naye kanyonyola abantu abatulaba Saalongo nsange wa mukinaawa namba zange ziri ku sikuriini awo Nature change the galo, my aunt will chill about one. You know, you know, you're not the galadino. A racing old junk, she could not get out and a dagger young, no better than to swallow coins and eat the account of no one. Salon was a sober queen of get up the galadino name. Mokuja Conga by Jajang, Bakugambi, attending no motive move with it. Go up and go so well, I go call your grammar with the gala. Since the Akoman Gava Jajang Kakat in Jagaloku Wumba Wumba. Ngamugamba nti abantu mwena mwena abaneetaze abalina obuzibu bwonna kyesikoonyeeko olweka lwakadde mwenye wangayagala genda kyesikoonyeeko nkubira essimu zange ezo eziri awo tujja kuba ne twogerezeganya abantu bangi mubiddwa eyo ne mwekyawa ne mukoowa abasawo ab'ekinnansi naye tetulina buzibu siina bukwakulizo bwonna nti genda osale omuntu genda osale ente genda eddagala lyange ndikuwa terina bukwakulizo bwonna ojja kubeera nti otereera bulungi nnyo nga bwobadde oyagala
n'ekirala okubeera nti waliwo abantu oba nti tonatandika bizinesi omanyi guno mwaka mupya abantu babangi bayiya baagala kutandika bye sooka oddukeko ewa Saalongo. Saalongo ogenda kutandika waliwo omudaala gw'ennyaanya naye enkozi ntya jangu kuwagule jangu okuwa ekyokola ogende bizinesi obuleki obeere nti ogiganyulwamu esebo n'olw'ensonga eyo abaneetaaza ensangibwa mu kinaawa kwatire na tete oda kuludde nakawuka namba zange z'essimu zizoviramu mu kinaawa jja kuba nti otuukako bulungi buli lunaku mbeerayo okuva ku makya okutuuka saawa ssatu ez'ekiro mbaira nkyakola ngala okukumaakuma abantu bange mwena okubategeeza nti Saalongo nsangibwa mu kinaawa namba zange z'essimu zezemulabaawo mujje ayagala okuba nekyeyeebuuza kyatanyonyoke bulungi kyekituuseeko jangu jja kubeerayo n'amasimu gange gankubisa ate ndinayo offer abantu ababiri abasooka bano ba alusa zinnuma kabutungo biki jangu abantu ababiri bwe bati ansubira unanzikiriza okudda sina mutawana nawe sina mutawana mukama wange yesebu